Waloka vasi mkaimba kali. Raiti ya okukubo wakolera. Walia nebutoto na welera. Nebuli wumugoba wawiza. Bobutaimbo wawulira. Utembe yu wana woli. Wali ku Allen Road. Wali ku Lomo Street. Wali na Kasero. Wali ruda wali Masaka. Enesonge kuatako. Kuhunga chibago biwa people power yekaka nchibabu ulire. Bana basaja watu zanyabuza nyikatemba wabula chetuetaga to be united. Kuli mtu ajja akwata omutembeyi. So, bizibu bingi nyo betusanze. Wabula ngolese bizibu bye mabega. Tuine kizibu ky'olwaleero ekyakagwawo. Mwiki zine mabega. Olwaleero batuteekako ekintu ekyo nti nga mukulu wa iso mufumbiro wa kyogedde. Tufe tuketera Bobi Wine enteekateeka zonna ezigenda maaso mu Kampala. Kibavudde batuteekamu amagye. Fe tugamba bya bufuzi. Okutuleetera mu amagye, okutukwata. Okuvira dala kumacha sawa kumi ezo kumacha paka chiro sawa mukaga banange nteka teka yoteri kubatembe eri kubana Uganda fenna boda zitu yamba. You cannot have a country where the state is in conflict, is fighting the common people. So for me it is just to emphasize that we are still standing with the common people. You remember when our president ran for office first and foremost in Chadondo, his theme was edobozi dio muntu wabulijo. Era echo chetu agalo kola nga NUP okulaba nti tuyimirirawo ku lw'omuntu owabulijjo. Muli banna Uganda, muli banna nsi. Temwekozanga mmwe abali ku planet ki. Muli wano ensonga zino tuzikwate kintu kikulu.